وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ Omuyiza abuuza nti kyava ku ki Iblisa oba shaitaani okugaana okuvunnamira Adamu ate nga ye yali shaitaani eyasooka amakulu tewali shaitaani mulala yenna nti ye yamukemaga n'okuvunnamira Adamu ye shaitaani yennyini kati okwanukula kuli nti okugaana okuvunnamira Adamu ekisooka ekyo kyennyini okugaana Allah yali yakiteekateeka dda yali nteekateeka ya Allah ekyokubiri ye yennyini yeekuluntaza kyava ku mwoyo gwe Allah yagamba nti inna nafsa la amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi omwoyo gw'omuntu oba omwoyo ebiseera ebisinga gulagira muntu kukola kibi kati omwoyo gwe gwennyini gwamugamba yeekuluntaze ne yeekuluntaza n'agaana okuvunnama kuba yalaba nti ajja kubeera nga anyomeddwa kyava ku mwoyo gwe na kubeera nti Allah bwe yali yakiteekateeka.